Peter. Baba kirusikiraba. Neka no lyoka nywedde. Baba no lyoka yakoze. Ko kayitiridde. Kubanga nekwe ogwo waze bidawe okunywako. Uli yagwamu. Bakuteka mu n'amazzi. Kubuye Peter. Naye damu omwenge muzibu nnyo. Damulira. Ate kwa Peter. Mwangu okumala mu mbongere. Alinga gwogulira. Weke nyini. Nakimanyi ne Peter. Abantu bakuno bajoga. Anti nze nina ssente. Ani alina ssente? Atosobola okwebeezaawo. Tosobola kwebeezaawo. Kubanze nina ssente ezikunywesa. Bwe twagende wase bidaali. Aye yakugula. Bwe tuzze wano ewagundi. Temulina ssente. Kati kankubuulire nno ggwe. Mumalemu ogwomba teremu. Kati ate wulira bino. Okimanyi nti tusobola okugoba mu bbaala eno yonna kuba yonna tusobola ogigula. Saagala kumanyira ggwe. Oyinza kukolawo ki? Ani kwomanyira? Oyinza kukolawo ki? Ani kwomanyira? Kankubuuliriza. Manyira. Abo basobola abo. Abo tebasobola. Nze nina ssente n'eliisa ndiisa amaka ng'ojja ommanyira. Yangu wamemaliza. Leta. Kali sasa. Agenda kabalance. Kabalance ne wokaleka. Tujja kabalira kuzire zisigadde. Kabalance kaleke. Sekitegedde mwami muwonge. Waleero okuba nti kabalance okalese. Akakasente nze nkakuwalira. Naye nza mwami muwonge. Naye sekitegedde. Anti kati wona bonzikiriza nze nganza. Ate n'ebirala ebingi nkyaleeta, ebirungi bingi nkyaleeta. Ogenda kufuna ebirungi bingi. Mwami muwonge. Ensonga zo sizitegedde naye nziza ssebo. Ensonga eyo girowoozeeko. Naye sizitegedde. Nabanja, ensonga eyo girowoozeeko. Naye nziza mwami muwonge. Yenyawo. Walindesere mukubanza. Kati katulaba akatula kabadde kasupu nnyo naye ate zinatera okuzzerewa ate ola ngani gwamanyiro ngani gwamanyiro byonna nze bamanyira sikumanyira bumanyirizi sikumanyira naye ani ngakubani unyize nnyo abakubukanyo bwotyo oli abadde ataddeko just mungi abadde ate kankubuulire kwe mulaba byagambye singa tonkutte nze mbadde mujjamu amanyi mulaba byagambye bituufu oli abadde ayogera bwogezi bibye ayogera ki abadde ayogera bibye kampita omutamiivu nze ndi mutamiivu nange mukomezaawo Owa.
Ate Peter zikawa. Peter. Kankubulire. Nze mbadde nja muyiwa amajjozi. Oli abadde Tebamanyira. Nze nywa omwenge. Olwokuba Peter. Tugende tuseeka. Kakkanya. Niddala ddala okubunga obwo oyinza otya okuddira n'ompa caayi afaanako bwa caayi okutalina kyakunywa zino caayi sijja kusobola munywa naye taata mulo kunze naawe obuvunaanyizibwa bwani buvunaanyizibwa bwali gwe tosobola kulaba tulina okuliira n'okunywa caayi nga tulina ekyokulya naye kyayiwo kijja kuba kati gwe toyinza kutabula caayi afaana bw'ati at least waalibadde oŋŋamba taata muti tugulireyo ekyokulya ekyo nakyo ne nkitegeera naye tokiŋŋambye otabudde butabuzi otadde awo katukole tutya kale omwana taliiwo naali mutumya agenda aleeta ebyokulya bweyinza okutuma ogende kutuuka oleeta ebyokulya ogenda kuvayo ssaawa mmeka tebatola mu mulyango jetu oli otya ng'okumira omangu kikyali bamulya sente za school fees nezeebuuza nezayifuuba zaabwe genda ogambe maamawo genda oluwa obigambe kati bakugobye ebibuuzo waye tunawo tutandika bikola lwaki tebakkiriza bikola nga tonaleeta school fees na ssente kati yinja maamawo okajja kole ebibuuzo ziri sente mmeka ziri 15 kakati obantalako zino 4 ogambe eki kyakuwa ebibuuzo nga tugenda zimu owulidde zikwate bulungi tuzisuule eyanza mutaata kale ale noosome bulungi genda nno obudde bukuleka baagala neeza yunifoomu kati ate erikugaye bigambe maamawo ale tobimugambye kale lwaki tobimubuuliridde eddala lumu naye nakimanya sooka otwale ebigundi ezo zolwobawa onodda ne tulaba ebiddako yangu wano ozibawe nno bannange naye musajja wattu wabwadde oŋŋamba nga bwe sagenda nnya kunywera ku kyayi simanyi saagenda bigula simanya bitya n'50 zikulemye okuwa omwana ogenda okukola ebibuuzo eziba zigenda nnyo okugula enywera ku kyayi ziriwa ne yunifoomu mwana yakulemu mmugulira school fees bamubanja naye kweddala onaabeerako ddi nga taata kati olaba nzikulaba obusayagala nabuza bigambo by'oŋŋamba naye nga sitayagala biwulira kuba ekisinga okunkwasa ennaku zoonywamu omwenge tezibula nzikulaba mpanga nga bwe nsobola era kuulaba wano njagala ngenda kufuna ssente buli kimu ngenda kukikola ate singa obindekedde nze ebibadde nja zikwata nsasula webuuza oba wafumbirwaki era lowooza zisobola bbekwata naye zisobola kukwata ssente nensasula
alowooza sente bwawaayo nabwo busente. Bubadde awo tuli wano era zaagumye wano akawungeezi n'osalawo kamaleko ogamba oti wendi nange ngambye akawungeezi kanzire empangepange ku bubuloka bwange sana ennaku zino gutuwaddemu omukisa nga nina okufiirawo bufiizi bange kati awo sawa yonna maali eyingirawo manyi kati ffenna tusinga okutegeera ndabye nga nange oluddeyo nnyo leero nengakankunoonyeeko ogamba sigamba just ngambe bobo alabika aliyo nenkalamati emulumu mutwayeko ne ku mazzi nga ngenda omulabako nenzija nago alerere ne ku mazzi nenzija nago obadde nga ategedde ekituufu era buno obudde bwo kati jjukira ogenda ova waka ng'onywedde kati ogenda okugiraagira buuti ogenda okusigaye nowera saabu ezitinga eri ennyota yakuzeemu era ne gwoba oleese era gaba gawedde namu kituufu naye mbadde nina ensonga yange gye mbadde njagala okugamba. Nsonga ki? Mbadde nsaba kasente nga nina ebyetaago ekyo kitono ezo kati oba oyagala ssente tewetolanje ngamba bwe mbanga ninamu sisobola gana kuba okimala si kizibu kuba kati era bino byonna nze bikola nga nkimanyi waliwo gwe nina okuwaalyeko kitegeere kati kakuba kati saawa zino simanyi sente naisemu nakayinza okukumala naye ojja kusooka otwala sooka okwataako onoyizeeko onaagiraagiramu ng'owulira akalizo ng'ojja bobu wange nkweyagalira ate nkwagala ate nja kwagala teri agenda kunnemesa kwagala yadde okakasa yadde era abantu ekiika mu kkubo lyaffe bajja kugwa bugweri bwe bati awo matafali njaga ba pak otegemu amaanyi pak nga buli kimu okiina kyoyagala kati mbuuzo obadde omaliriza tugende ffena oba okyali nkyali anti kati mbadde ndi mu kusomba bitundutundu ebyo byayagize kuba enkya ngenda kuwandikawo ate endala wano mbadde okusomba ebitundu ne mbijjawo olujja ne lusigala nga lutukula ku makya nenkera nga nteekawo empya kangende tujja kuddamu nga oyogera nga alina kyoyagala okuŋŋamba anti kati olaba otya nina kyenjagala okulyako okulyako nga nkifumbi olaba otya kati egyoyitaite njagala okulya kafene ate kati fene wetubeera eno olaba ofuna fene oteekawo ekitundu oyogera oti ng'osalako oba ng'olumako kati ogenda okumaliriza oko olunaku lulamba ne luliziba nga tugenda kumanya nti nno obudde bwezibye ng'oli mu kkufu oba olina gy'okirabye tukiyisaako maaso kyoba omanya nti nkyagala kinvuma era we mba nkirabye nga bobu wange yayagala so anakiyitako era wenjo kireeta butereevu ojja kundabirawo nga nkireese kale kankirinde kale kandira nange mmaliriza wano
kangenda ate nange sikufuukira obunafu obeere wano ng'otudde buzibe nga tuli wano tutudde. Era naatera omumaliriza. Kale nsiibula akola sigenda kugenda ngunsiibudde bubi Mbuno yagala nkusiibule ngungamba bugambi bye. Goodbye. Nidda ebyo sibyagadde. Nange nyimiyo. Kati nsiibula sigenda vaawo nkitegedde kale kyekyo nkyawuune bwe ngenda kale. Bye. Si mubbi mukulu Drake yagamba tukwawe tukwatire omubbi agenda tuwa ssente. Oyo si mubbi tukube enduulu. Omubbi abanange banalyako ekiwayi naye banange nemmere yange gye nakeera nennima ku maanyi gange batandise kunkubira ndi lunaku ngoba misinde.